Encha ya leero enkuba esuze fudemba mu kiro yeviriddeko ekikomera ekyazimbibwa ku maka g'omugagga Hope okunafuwa ne kigwira amaka ga muliraanwa we era omwana Kayondo Tone abadde atemera mu gy'obukulu 16 nafiramu songa gw'abadde abeera naye asimatuse. Aha, kigwiridde nyumba bene nyumba n'emegwa. Wetutukide mchifo chino awagu denje geno, tusanza batuze baunikiride kungeri omwana wa mtuze munnaabwe jafudemu. Era, bamwogedde ngaba dete ye isabubi kuchalo, era nibananya nanyini chikomera chino, uro kuzimba mungeri ya gadibenga liye, ngachechivirideko kugwa nechito omuntu. Mtu mubi, Tone ngomuga mamana Tone tugende tuye, Tone ngakira kumacha na gamano inaya karimu. Tone ngakera kumacha na gamana sina musente na embadde nsabongulire echo kulya woboyi nango omugulira yo okunga kumacha titona afudde chinnumye nane situkirawo ne lijanda weche chiriwa kati ne gayingira mu kino mikino ne kigwa ku nyumba e nyumba abana babade beba sawo ne kimugwire kitaka kitakane kimubutikira omwana wa finafa wakati mmiranga nokwazirana mama wo mugenzi na Mara Margaret atunyonyodde bimu byasembye okwogerako n'omwana nga tannafa. Tonya mwange! Tonya mwange! Yopeza kumbula kumbuzako kumereze majajabo. Tonya ilana yobete utuwa wate wanone tulie mmele. Tumaro kulie mmele ni mwe jidomula ni mwane sete. Mbabele jenke nukula. Ama zinti ye ni mwe sete ni mwane jidomula. Mama loku ya nangaba anti mama kangende niwewa kukonte kari. Muganda wa mugenzi Kiseka Joseph ono ngabadde mu kisenge ky'ekimu n'omugenzi nga yasimatuse atunyonyodde bibaddewo n'engeri gye yasimatuseemu. Badde nakaddawo mpulidde kinkuba mugongo. Ah! Mukuba mugongo n'enjagala nzire munsituke. Nitegereje niba ikiraro kikuba ku gundu wano ku nsimu naye nezikirira wansi ukirira wansi pulide maji nitandika nango okuya maji gakoze amezi umani nitandika okuzira tengeje nina sanyi manonya wa kusiza ningeza ko kwegura muntu mune nenye nyo mutwe bwendi okwata ku kisenge ningeza okola kifo kwesika ro nanya mbo mutwe ne nguja ne nguza wa ogu nitandika okusa lolo sey na ine jake binja ne sini ke binja ne binja ku mugongo ne mpita Tone. Tony, you can go to college. Never go abroad. Kati mo kujanga inezo kula bechinja. Kuka inja bina debi muri ko. Ingeza kundo njia face omutwe. Nekuata kuata kwe tingezo mo kuata ko. Boy lama ziga muri ko. China kati mo kudde ko. Abatuze wanu iba sinzi de. Nibategeza ngo mugagga nanyini kikomera kino. Bwalina okuvaayo okulaba ng'addamu okuzimbira mutuuze munnaabwe kuba asigadde mu kyangaala. Abazimbi nabo babbi bayinza okuzimba ekikomera nga tebaatuusaamu simiti kunyweza bulungi. Amazzi ne gajja ne gamala ekikomera amaanyi. Byebyo byemulaba ebiriwo omuntu n'afa. Kimugwira ekitaka. Ekitaka ne kimubuutikira omwana waffe n'afa. Mumfembi afudde buli omwana waffe Tone. Omugagga nanyini kikomera kino butayi Hope atasangiddwa mu makaage bwe tumufunye ku lukomo lw'essimu aganye okubeerako byayogera ebiwanvu ku nsonga eno era essimu agikutudde wakati nga tayagala kubeerako bye tumubuuza. Kati nze bw'okubidde nsibina musibina mu Kampala n'akugamba kye naye kale nkimanyi era ndi mukubonzija kati sirina kye nkugamba sirina kye manyi kaakati nange ogenda kukirondeka mubayi. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano ku lukomo lw'essimu akakasizza enjega eno n'ategeeza nga poliisi wetandise eddimu lyayo ery'okunoonyereza era waliwo obubaka bwawadde abantu mu biseera bino ebyenkuba. Batandise okunoonyereza ku bulagajavu kuba omusango gwa Raj and Neglect Act ebaddewo mu bitundu bya Kanyanya zooni ndege division Makindi Sabagabo. Omuntu omu wefiridde omwana omu wefiridde kisenge ne kibagwira naye tutandise okwaffe ogw'okunoonyereza okukakasa obuzibu obuvuddewa naye twagala kukubiriza abantu mulanga maddala mu biseera bino bw'enkuba egenda kutandika okutoonya obeere bagenderevu nnyo olabe gye mutambula gye muyita. Lubega Sadat yabaddeyo ku Radio Delta TV amasukkulumu.